na ye tukutegedde wawe batandikira naye tubakakasamu kama ngembezi obange tuno nnyo jakuba tubatudde wali bokola nabo bemukoze nabo omulimu guno bemulimu kukola nabo naddala okulaba nga obumenyi bw'amateeka tebweyongera mu nnaku enkulu bebaani ninaba commentary officer bannange basero os ninaba DPC bwekino kye tuba tugendamu fena jene nga police tukwateganidde wamu wansi wa mukama waffe kamanda Kampala Metropolitan tutandisa omusinja okulaba ntereeza ekibuga osulaba wano ni waliwo gurupu eri ewandegeya waliwo gurupu eri ekawempe waliwo gurupu egenze ejinja loodi waliwo gurupu enatete tugenda okulaba nti tulwana nnyo tetwagala kuyinda kigwewo katutangire nga bukyali okugema kukira okuwonya oline basajja bo bano nkwata basajja bange abamanyi ddala basyero bakomitaadi ofisa n'abasirikale abalala betambule nabo era nga tukyatambula paka olunaku era lwonna lwakutambula mu kibuga muno nga tugenda tusomesa abantu nsaba tutambule waliwo abantu be mwandyagadde okusisinkana tutandikire ku baboda bano ababooda bano nga nange kiki kyowulira kyoyagala okubuuza ab'ebyokwerinda amanya gange wampita Eric ekibuzo kyolina gye bali bakwanukule naddala nga tugenda mu sizoni eno ku byokwerinda oyo talina kibuzo amanya wampita kyobe Jonathan era nga ni muvuzi wa bodaboda ekibuzo kyenjagala okubuza bali abokwerinda lwaki ababoda batukwatakwatanye mu bintu ebitaliimu olukwata atya kugamba nti emirayo kontemedde lwaki wabakute ng'olina omusango takutwala eri n'osasuli eri fayini kubanga ekituleetera kati kisaawe ni wano tupaakinze oba okuyita muwanu we enguudo zibeera nfu ne tuyita muwanu wawe awalungi naye oba ng'okoze enguudo n'otanjyako ssente ezo zonsaba mu nkukutu ne zisasula gavumenti n'ekola enguudo zekyo kyenjagale batukwata tebatusaba nguzi sente batukube fayini ku bodi tusasula eri gavumenti ekola enguudo tuleme kugwanga mu nguudo ng'enguudo mbi zitusuula nnyo zira ekintu kino kyakabona wano ku vivi bagenda kwanukula sebo webale nnyo webali ddala erinnya nze Sempi Jemanuel atwala poliisi n'omuntu wa bulijjo mu masekkati g'ekibuga ababooda ebintu ekisooka gwe kennyini wadde omusango nti mba nvuga wanuwe enguudo ozimanyi nti noluguudo lutwala luno lukomyawo olina okugoberera enguudo nga bwe zitambula oba jamu waali kkiriza obeere mu jamu naye lwakiri olwawo naye n'otuuka ki n'otuuka mirembe ekyokubiri waliwo tokkirizibwa kuba omusirikale yenna yina ssente aba akukoze ki akukutte naye olwokuba nti oluusi mwagala kutuuka ku poliisi pikipiki zamwe tezirina biwandiiko okimanyi bwonootuuka ku poliisi pikiyo bagenda kukubuuza ebiwandiiko byayo bakubuuze driving riding permit na biki gwenaagala owa omusirikale akasente ako enguzi omuntu agiwa ne gwagiwadde mwena muba mukola ki mulina omusango era bwe tuba tusula enguudo zaffe nga tugenda okukwata abali enguzi gwagimuwadde ne gwogiwadde mwena mwena tubakwata so mukkirize ebigenda mu maaso mukamba kati mesekati mugalaba tuli balimu okukola nguudo gavumenti egezezaako okukola ekisoboka kyonna bakola nguudo flyovers muzira baanaki n'okugaziya nabino byonabyona bye bakola reflector jackets naki byonabyona gavumenti ebyeserwa bulungi bwammwe olw'obubenje obwa bodaboda obadde bukoze ki bweyongedde tugenda kukwata n'emisomo emirala egy'okubayambako okubayigiriza okubatestinga ne kesisi nga tukwatagana ebitongole nga ministry of works kesisiye okulaba nga omulimu gwamwe ogwa bodaboda tuguprofessionalize nga gufuuke omulimu kubanga kati ennaku zino ekiriwo bodaboda eringa kyetwala kiringa kidukiro kyabonoonyi asanga yayingira asanga yayingira naye twagala omulimu gwammwe guno nga tulimu ne KCCA ne Ministry of Works okuteekateeka omulimu gwammwe gutuuke buli omu wagwegombeseza nga si buli muntu ava eri asobola okuyingira obwa booda kibeere kizibu nga bulaba obwa poliisi buno yes si buli avaayo nti ayingira buyingiza omulimu gwa poliisi aa oyita mu mitendera bannamwe aba takisi badde bakigezezzaako toyinza kuva eri buvi noteeka takisi ku luguudo oba olugende nansana oba olugende makindi oba ki balina obufuzi obukola ki obubatwala naye mumbadde ne weaknesses mu byobufuzi byammwe nga mulina ebibiina bingi mufajja kukozesa tulinga mu kutereeza omulimu gwammwe ne muddamu okwerwanisa nakulwanira bukulembeze naye byonabyona bigenda kutereera nsaba tugendeko nawali eri ate nabali tufuneko endowooza yaabwe afande kino kigenda kuyamba kitya okulaba nga
bwe mwogera n'abantu ng'obumenyi bw'amateeka mu busala kukinaayamba kitya? Twagala abantu bamanye tebasobola okwetangiramu obumenyi bw'amateeka. Tujja kusomesa abatembe, tujja kusomesa abantu. Tunda babadde bagenze nga balowooza nti era nga tebakkiriza okubeerawo. Twagala abantu bemanye bana ebendera ekuuma okuyita mu mbeera enkyamu. Tugenda mu nsi eyakazigizigi buli muntu gwolaba wano waliwo abantu balamu, waliwo abakyamu, buli endowooza y'abantu yona eri wano. So taketi yaffe eri emu, twagala kwanisa okulaba nti tewali kibagwako, bamanye tebalina okukola, bamanye nga beerinda, bamanye abantu bakozesa, bano abantu abamba n'ebisawo awulira kukikulekera mula kucekinga kifaanana kitya, ajja okugula wetegeze ebicupuli bingi, mwe abavudde mu kyalo abawalinze eno bayitirivu nnyo, ajja okujja kukosa enaakulimba tugenda kugula wano naye nga nakisoze tekiriiyo. So basically bingi bwe tujja okusomesa abantu ba Katonda. Bwana Sali, Jinja Road gy'osibuka ebyayo bitya? Neyanza nnyo mukulu Kaya, wampita SP Sali Paul, omukwanaganya polisi n'omuntu wa bulijjo wa Jinja Road. Nga tuyingira ennaku enkulu, tuba n'ebikujjuko kumpi Kampala yonna, fe tusinga okukyaza naddala abayimbi ab'enjawulo. Kakati nga twetegekera ennaku zino enkulu, obumenyi bw'amateeka butera naddala okuba obw'amaanyi, kubanga mukulu Kaya buli yenayena ayagala okusapurayizinga omwagalwa we abalira mu nsawo yo. Kakati ne tusaba abantu okubeera obulindaala nti waliwo kye tuyita neighborhood watch, ntiwendawo omuntu aninaanye yenna weebuuze nti omuntu ono lwaki aninaana. Nkusaba otaase ensawo yo ebiseera bya nnaku nkulu, buli omu aba anoonya engeri gy'anaabeezaawo famire ye. Mpozi n'ekirala, era ennaku enkulu zino zikukutte ng'ate era za World Cup, ttiimu nnyingi nnyo ezisamba emipiira era n'okukwasaganya embeera yonna ebeebaddewo nga mbadde mutebeeza nti oba ekitereke ekirekeddwawo baliseemu bbomu. Njagala nzikirizibwa, waliwo gwe mbadde njagala okwogerako naye afanda ono sebu naye ayogera oba bw'obeerawo toyogera tayogera eri abantu baffe ab'omu kikuubo kiri nti number one, tugenda mu nnaku enkulu. Kati bwe tuba tugenda mu nnaku enkulu, omubbi apulaninga, omuntu omulungi apulaninga, kati tukoze tutya? Number one, obutawa ababbi akawaganya. Era na buli akusemberera yenna kyetaaga n'omutegeera. Bino bye biseera by'okufera. Era tulabula abantu baffe n'essente zaabwe baba nga balina essente zaabwe bazitule bulungi, tebabawa omuyaaye n'omubbi omuwaganya. Ate ekirala, bamanye embeera eriwo kati mu Uganda nga bwe tubadde tutambula. Tulina amuwulira balumba poliisi, balumba bantu ki. Si kiri nti na buli ajja gy'oli omwesiga nnyo. Kati twagala okulabula abantu baffe babeere bagendereza, babeere security cautious, ate bo babeere ng'omuntu asobola okunyweza security ye ng'omuntu. Weebale nnyo se. Bano bano abali ku mulyango booba wa magezi kuba be bayingirirwako. Ekisinga okuba kikulu olwaleero, tuzze kujjukiza bannayuganda obuvunanyizibwa bwabwe nti twakisomesa ebiseera ebisinga ennaku enkulu zibale zibawo nga tusomesa abantu, olwaleero tujjukiza bajjukize so oteeka mu nkola eyo twali tubasomese entakera okulaba nti ebyokwerinda byabwe bitandika ku bo bennyini bennyini, aye n'okulaba nti batunulankaliriza eri abo abantu abayingira ku nsonga ez'obutujju lumire mawugwa ekyaliwo COVID n'Ebola. So tujja bajjukiza bujjukiza, tukole ttiimu eyawamu egenda okubanga ewanyisa omunyi w'amateeka, tutambule wamu nga poliisi ne community. Tusobola okulaba nti tuyita mu nnaku enkulu bulungi nnyo, terujja kuba bajjukiza, tujja kuba tukomangayo emirundi n'emirundi
okulaba watadde mu nkola ebyo byetuze tubabuulira entakera tweyanzeege mwe mugenda okubanga musembayo mudakiikemu omuntu omu njagala mumbuulire tugenda kukola tutya abantu bayingira bangi mu kiseera kino ensawo zaabwe ebintu byabwe Security yo eri tight ye nti wano wasookerwa ffe wetuli ne waddako wali wakati waliwo abaliwo ne waddako eri waliwo abaliwo ebintu bye tuba twekengedde tubiteeka wali ne tubikebera ne tuyita osi n'atuyambako okwongera ku security ebyobulamu amazzi we gali awantu bana mu ngalo ne masiki we ziri ambala masiki gwe twatuulya nti ali bubi famasi we eri awo tumuteeka ku famasi nesobola okunyweza ebyobulamu Tweyanzeege. Afande mwebaze nsaba tugenda kubasiibula mu sekendi zaakasemba yosebo. Okusookera twagala okusaba abantu ba Katonda befeeko naffe tunabafaako baga tukolaganira wamu ate nabo babe tuyita mu mbeera eno bulungi bakkirize bye tubasomesa bakkirize bye tuwagala nabo tusharinge nabo tutiutetiti babe tuyita mu mbeera eno nga tena ttabu yonna era mu ngeri y'emu njala okwebaza bukedde olw'akaseera akalungi keetuwa enkolagana enungi gye tukolagana nayo ddala naye nga tubakakasa mukama nga embeezi krisimasi ejja kuba ya mirembe kubanga tandise bukyali era tujja kumala nga bukyali tukakasa tujja kumalaho nga tewali kibaddewo kyonna mukama embeezi sibo twebaza nnyo okoleta webala nnyo mabali eddala tweyanziza tweyanzeege mwebalire eddala abatambudde naffe buli omu gy'oli yingira ekibuga ng'ensawo y'ogimanyi olina oginyweza n'ebirala nga bwe batulungamiza nzeetera kaya munange jona mitala yali ku kamera ate tugenda kuddayo mu studio ekyenkya kikutuusiddwako wadde ng'osoma ebitabo funa akaseera owummulemu eddakiika waakiri 5 paka ku 10 buli lw'osoma essaawa ng'emu kola dduyiro ng'okwegololamu oba okutambulatambulako oba ofuneyo ku kyokunywa kiyamba obwongo bw'okukola obulungi Offering the best quality education for you is Metropolitan International University. Echencha chikutuusiddwako. Sam's crisps come in tangy lemon, fruit chutney, salt and vinegar. Chili, tasty tomato, and more. Kale, ate, what's so chia? Friday, mjuhulia. Chibuko, chidabie. Watandi so yingida. Manake, insawe nwere, gundi, manjola, gawa tomanyi. Kastono wa chanso, mtu kula, kasimanya wali, chizime, chila nye state square, yoja kulava, ngena kasawa waka sika, kakati mbele, mbele stele, na inga fiche tuagala. Tuagala mkole, akasente ka yingide, wo, mukalini familia za mwe, ayetu labe mkama weana tukulida mu 2023, wasizotia, mbele gamba chienze Dora na mala, oe mwa, muzikulu wa mutasi, ngwa, binela chikatano, isawa bwe gamba. Asoke mpisao wino ate choke tugende mumaso. Ambassadors of Christ. Baga matine yo choir ever randa. Era eja wano. Bana fawagala music yo wa choir. Walu choir nyinje zibega seko wano mu Uganda. Bwana watu se. Bagenda kubera ku Imperial Royal Hotel. Ina kuzo mwezi nganya December. Jema nyiko egendo bega tako Golden Gates AU. Ine miaka angaga atano. Kati haumute gede o music gwe ngamba. Na wuse wako ze chivulu. Mgende mwagile. Watuvayo atuina atishiba karunji. Agenda kubera ate. Wanoku Serena Hotel na kuzomwezinga mwenda December na kuzomwezinga 10 December era ku Serena wabula atenga 10 na lumu agenda kubera eri ku Freedom Sitting atuina bandana concert agenda kubera bandana comedy show oba banana comedy concert egenda kubera wano ate kulabonita nga bakugamba chini bakulinze bakusese stress egende kati bitu liko bya kutwala stress mainchi anthu watu aina stress bagawane ku sente gwale chigenderedde kati cheturana ko atuina banyabala atuina banafe ate aba smart beach hotel bagamena kuzomwezinga 10 na lumu bagudeo hotel gali kuoleka banango bya kuli kumazi Zero nya emunya asatu musatu nsanvu mumunana nsanvu mwemu yes jikwate awotuvao buke de fama bagamba baina kataira bwakusanga ulize mbutikizi ngoyongeza nga bakugamba kola shopping au speed nga sekukulu ojifunye banaye abakalanga fe muli mujawa
tugenze ate mu studio tukomyewo tugenda genda tumanye bitu tamanyi bingi nnyo muntu wange nga wetaga okubimanya obulamu bugende mu maaso kakati abantu bakole embaga wanane zafe za meeting nina mkwano gwanga itiwa Chausemakula wa Home Connect age ugwako omwaka bwe gubanga gugenderera n'emikolo gyeyongera obungi mujino mwe muli n'embaga ezibeera wano na wali boba naffe abakola embaga bangi batwalira ddala ekiseera nga beetegeka n'enkiiko era nga bazikola ekigendererwa kibeera kyakukola